mwami mayanja tumulabye banga lyonna lyabaddewo sagala bino sagala tugambe simanya oli kamiliyoni olugezefu mayanja bwe muyita Bobby Wine bogeza ko muletinga ne mayanja bano balina story is totally different Kyagulanyi ne Bobby Wine bebamu batya Bobby Wine yayimbe nyimba za revolution ne change kati ye yubude buyubuzi just a simple name wetu wenso gazo atenga tuli munsonga ye nyine ya mayanja ne banne omanyi bible yegamba nti omwesigwa mukatoni alibera mwesigwa ne mukinene omuntu atakulaba mwesigwa mukatini kiregeza atolo wali ku kinene agenda kuba mukumpanye kisusi wamuwachi na omusajjo ono wetuogerako kamiliyoni yomu akalango kaba kakuba tubonga nawe dobozilo yerija nga dene nnyo bulungi nnyo leka tubonga nawe kiregera omusajja yomu bwajjo olwaleero nga amaze okuba akalango kali ate n'agamba nti simwagira muwadde kakati omuntu oyo alibeera atya nga sotekateekaya nga tayimirya ku kigambo ki omusajja agamba bizinensi nze kyalowoozezza naye abantu abamu baagenda okuyimba ewa pulezidenti nga kamiliyoni si ye muntu eyali obubi nti agenze kufuna kasente fetuwagidde kamiliyoni ebbanga lyonna okumujja wansi naye tugenze okulaba we yalituukidde ate okwogerayo ensonga zaffe ez'amakulu ngaasinkanya omukulembeze tazoogera senga tutuuka otegeka tutuuka okukyusa katugambe nti abantu bemakindye ku mubalaka bagenda kuvaawo oba munnabisaalu awo gavumenti eyagalawo omwami kamiliyoni oyo nze nga bwe mumanyi senga banaagamba nti kati gwe kamiliyoni kwata ebitaano tudda mukwogera kigambo kyona kamiliyoni bwajja okukola mwami Joseph Mayanja akoledde gavumenti eno ebbanga ddene ku record ng'akola biki mwami Joseph Mayanja yali ambasada ku bantu abamu abagenda okukkaanya n'ekkoni ave mu nsiko otegedde mwami Joseph Mayanja abadde ambasada wa tourism wa gavumenti eno bino njagala mbiteeke ku record mubitegeere bulungi mwami Joseph Mayanja butuli mukwogerako ku record otyo kakati mwami Joseph Mayanja tumubadde tumuwagira ebbanga ddene ng'omuyimbi tetuwakana nti mu ggwanga lino wabaddewo amwenkana amaanyi era olunaku lwonna singa teyalabikako mu kintu kifaanagana n'okukwatagana ne gavumenti ya Pulezidenti Museveni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mbalamusiza mwenna abakatwegattako nze Faruk wano wetuli tuli makindye program bagiyita mbozi mukati eno kale meya okulaba esebu nga tufuna ebizibu by'abantu ababeere abalonzi abatuufu nga batubuulira ebigenda mu maaso baganda bange abe Sweden America Dubai bonna abaagala puroguraamu eno baagala nnyo ensonga gye tuliko yakalulu kaba meeya ani asobola obwa meeya bwe Kampala tugenda disikasinga bonna abensimbyewo tutegeere ensonga otegeera ani gwolina owa akalulu ye lwaki omuwa akalulu si kwe kiri tutandike muganda wange nkulamusiza amanya yogerako nnyo amanya mpitibwa Saka Nsubuga muganda wange Moswa Pro ayira jajja wa senta mukyagulanyi Bukenya president w'abaavu Bukenya president w'abaavu njagala tutandike ensonga mugitegedde gituliko ensonga yakalulu kaba meeya muli batuuze ekintu kyonna mukitegedde muganda wange njagala weyanjule otubuulire ensonga akalulu kaba meeya okalaba otya era gwe oliwa era ani asobola Kampala okusinziira nze bwe ndaba akalulu kange nze ndowooza nti bwe tuba tulonda bammeeya bano omulonzi waalitunuulidde nnyo omuntu gw'olonda anaasobola okulwanirira okusinziira ku bye tuyitamu kuba omulonzi weetaaga nnyo omuntu ali saidiyo agenda osobola okukuyambako senga abeerawo ekikunyigiriza ate abe saidi ya gavumenti nga tutadde ku lubenga abantu abeesimbyewo bonna Nabiira Senkubuge kamiliyoni ne Lagadi abantu abo nze mbatunuulira bonna ndaba nga Lukwago abaddewo nnyo ku lw'abantu ate emyaka gyonna omusajja oyo gwe njogerako yatuukako essaawa nga tafuna musaala okumala ndowooza emyaka eyina ekisanja kye yasooka okufuga naye ng'abantu bonna batudde baagala okuwulya ekiva Lukwago nga gavumenti emugamba oba
naka chiko kebali balonza kalika kulia Jennifer Musisi amala bega tako nabakirizisa bone bakiriza ne bamukiriza bobe bagala nenga tebigasa abantu alyoke afuna omusala ne omusajja oyo lokuba nti ye amanyisa idi y'abantu era ababererawo nnyo yasalawo n'agenda mu kkooti n'omusango n'aguwangu lukwago so linga ngamba nti lukwago ekibuga akisobola yasaanidde era bwebateeka ku katufuna ndowooza za muganda wange ono onasooke nze kayira nkyawuliriza omusajja ebigambo by'ayogera agamba nti lukwago abeereddewo nnyo bannakibuga era ekibuga kino akisobola kituufu sikiwakanirako ddala yadde naye kakati ate waliwo kandidaeti eyayanjuddwa omupya bamuyita Nabbiira Nagayisa Empala yagenda osobola ekibuga olw'ensonga Lukwago kyakoze akikoze ge mazima sijja muli azaamaanya kyakoze akikoze ne kati olw'okuba nti nze ndaba ntugenda funa obukulembeze obupya tugenda kwetaaga omuntu agenda otambula n'omukulembeze handi nga bwamugamba nti kino nga kino kikolebwa already tolaba nga kiri otomatiki nti kati awo Nabbiira tumusindike agenda akiikirire Kampala akole Kampala akulaakulanye ekibuga mukulu agamba nti Nabbiira tumuteekeyo kugamba otya Nabbiira amaze emyaka abiri mu paalamenti nga tumulonda kuva bbiri gumu tumulonda paka kati Nabbiira yalondebwa naye wemba njogedde bulungi ng'era abampuliriza basobodde okukitegeera n'abatulaba sikakasa nti Nabbiira alina ekintu kyali akoze wadde akabiina ku kyalo ffe mu makide tukalabangayo nga Nabbiira yakasaponsalize kakati kyetulina okukola kiri kimu newankubadde abantu abasinga obungi kati tuli ku ambuleera naye ate ne mu ambuleera tulina okulabira ewala tutya tulina okulaba nti newankubadde tuli mu ambuleera naye ate ono yasaanidde mu kifo kino okusinza kuzito wakwe n'obumanyirivu bwe twetwaga abantu abamanyirivu abategeera ne kye bakola tuve ku bantu bawoloolo abanoonya kamera bwe bityo Lukwago musajja abeereddewo nnyo abantu tewali wanunze kusinza ku Nabbiira we mulaba tayinza kumala myaka ena nga tafuna musaala nga Lukwago naye nga asobola kiba kizibu akisobola ku Nabbiira akisobola ne Lukwago yagimala nga ali saidi y'abantu akisobola nedda kyagamba omu ky'omusaala ani yali agambye kwe gun set nazifunyire munange zizi nanzifunyeyo kati nzigyeyo zizi zigenda ku akawunti ye sabe omusango gwagenda mu kkooti wadde mboga bano kifuna sente kubanfuna ezi nsonga naye abalala basooke boogereko abalala basooke boogerere bakandidaeti baabwe mubaana boona kinyegenege kyenaalemu oyo sabe omutesitesi mbajoyinizeeko obudde nga butambuddemu naye kansooke namuseeka abantu baffe abatula bonna abali mu diaspora abantu bonna abalala programu eno bayita embozi mukati omulamwa gwe tuliko ogw'obukulembeze bw'ekibuga Kampala abantu balowooza nti okujja n'okulembera ekibuga Kampala bintu byakuzannya mu kapiira awo n'otematema mu bintu si mulimu gwakuzannya okulembera ekibuga Kampala gavumenti namba so olina okubanga obadde muntu wambavu omusajja wechi omuntu yenna nga wa kigambo kye ngali strong atanyenyezebwa nga ne wabaddewo intimidation yonna osobola okugumira embeera bakande sitina bangi abeesimbyewo ku mulundi guno naye ffe nze enjawulo gye nnyina sikkiririza mukulembeze obuli waggulu naye wano wansi saagala nnyo we tuba tunoonya obukozi tufokasinga ennyo ku bibiina ontegedde kitegeera aweva maaki nze sisobola kuvootinga muntu yenna ali mu yero nemuwa obukulembeze naye ebisigadde ntunuulira nnyo muntu ki asobola okugatta ku kitundu oba ku community so mbaganda bange balina ogundi zibadde boogerako badde boogera nnyo ku mpulidde Nabbiira ate Lukwago Nabbiira asobola Nabbiira tasobola Nabbiira kati nze nva makindi egyabadde akiikirira saagala munafuya nnyo alina byakozeeko ebitonotono naye bw'osinzira emyaka gy'abadde mu paliyamenti bitono taina era tugamba nti biri less than kyetuba tusuubira kati bw'ogerageranko ekibuga Kampala ate yo enteekateeka yaakyo n'enkola y'omukulembeze erina kuba ndala eyawukana nnyo ku paliyamenti kuba paliyamenti erina head abagikulira n'abagiteekerateekera gwe ojja kuwa views na birowoozo by'abantu gy'ovudde ne mmeeya ye head
Utegede, mayor ye head. Kitegeza mayor ino kubanga musajja muvumu oba mukyala muvumu nga tachiuka chuka. Nabira, muzanyi wa byabufuzi. Eh. Nabira muzanyi wa byabufuzi era tuzze tumulondola. Ani atali muzanyi. Kakati ebyo obuzanyi byabufuzi kirala. Buli cause politics is a game. Buli omuntu na chamanyi. Nayo bizanyo otya kusaidia abantu. Utegede, kuba bamukulembeza oina bizanya wada kusaidia abantu. Bwengera agene mwambi wapagana mteka kuwait kuba kuminzani I think nukuwageze better candidate compared to Nabira. Otio. Tugende wa? Candidate wena ito na matuga. Tuja tuka yo. Tugende ku candidate. Tuja ba balancing ambola ambola. Tugende ku candidate. Tetuwe siwa candidate yomu. Tuina candidate Dr. Jose Chameleon. Dr. Jose Chameleon. Asomole chibuga chinota chisobola. Nje ngamba chisobola. Jowe nsonga. Iwa. Tuguli de. Dr. Jose Chameleon, mwashinga mandi ya sobole chukwa chukwa. Yungera nyo, nisonga zesu. Nede wambulida, hatela baandava. Chameleon ya sobole chukwa. Masobola. Atia. Mazalidwa, mwakulide, teri chata manyi. Chakampala. Teri chata manyi. Kukunafu wa Kampala. Teri chata manyi. Kukufuyo wa Kampala. Kukunisha wa dagama kucharu kwago. Chameleon, amanyi bulichimu. Echikwata ku mtu wa wansi omukibuga kuwa waguru sakone bana abajjo buzizo kula chi kupchega tamu tibachi ngamanti abantu bani muwadde nnyo omukisa ku mulundi guno kulaba nti asobola okutusa ekibuga kino muve mu kyoga amantu olimo yimbi simanyi mu yimbi tasobola ape ka milioni nga bwagama nti linya lyo nga bwagama nti simanyi guye fulafula nikoze bitya twawule ebintu biri mu kintu ekimu kiriwa ono Mayanja Joseph Mayanja Si Jose Chameleon. Nga wadi chagula nyo onarebo andi Bob Wayne. Tubia awole. Omuntu ayali ama ni Bob Wayne ngo wa marasito wa mviri. Kata inesiti chala wakubanga ya mwa chance na abira MP. Chameleon. Kata imwenu. Singa wa Dr. Jose Chameleon chance na afuka mayor we chibuga. Omuntu wa solo kutuse chibuga. Ebintu bino sagala tugezeba antu. Omanyi fabamu abakiri dizambitabe bituko. Yali badda asobola kugenda n'akiika ku bifo ebirala yali badda asobola okukiikira mu paliamenti eri kubanga tubalabyeko bannaffe abatalina kye bagasse kugwa abali eri ne bazannya ne bakola ki kubanga balina abalala basobola bategeerera abantu abali ku mutendero ogusobola okutegeera naye mbagambe kino ekifo ky'obwa mmeeya gavumenti nnamba yeetaaga omuntu nga wa nsonga nga si wagamba nti munnaye batufanamu wa miliyoni 300 ajja kukyuka owulira omuntu nga alabyeko omuntu nga muyivu ku level endala kakati Ndina kwanza kusenga yange. Jose, kakati mwinawe mumulabira bonga. Bino njaka tuogala facts. No, Faruki, tugende mpola. Okonye kuchuka. Jose mwinawe mumulabira bonga. Ngabo ulire linyalie. Ngabo ulire linyalie. Terisobola mule kama bega. Mwami Mayanja. Tumulabye banga lyonna lyabaddewo. Sagala bino sagala tugambe simanya oli Chameleon oli Joseph Mayanja. Bwe muyita Bobi Wine bogezaako muletinga ne Mayanja bano balina story ezitwa different. Kyagulanyi ne Bobi Wine bebamu. Batya Bobi Wine yayimba ennyimba za revolution ne change kati ye yubudde buyubuzi just a simple name. Tuwe nsonga zo. Ate nga tuli mu nsonga yo yennyine ya Mayanja ne banne. Omanyi Bible yegamba nti omwesigwa mu katono alibeera mwesigwa ne mu kinene. Omuntu atakulaba mwesigwa mu katini kitegeeza atolo wali ku kinene agenda kuba mukumpanya ekisusi. Wamuwaaki na omusajja ono bwe twogerako. Chameleon. Yomu akalango kaba bakakuba tubonga nawe dobeziro yerijja. Nga dene nnyo bulungi nnyo. Beka tubonga nawe. Kitegeera omusajja yomu bwajja olwaleero ng'amaze okuba akalango kali ate n'agamba nti simwagira muwadde.
kakati omuntu oyo alibera tanga sote kakati omuntu oyo alibera ku kigambo kye point yeyo msaja alamba yali business gwali mulimu yagena na achemba dengero kugamba kankubuze linda kubwe kucha kumacha mpeke example kwa ani msilamu chiwanu na akola tv ye nga ina ni the example wono bana ni msilamu segera tv ngojina chogamba tulanga ko mwenge kampuni ya bero kisinzira gwe kiyagala kisinzira kuli mulimu atacho kubiri okuyimba ku kamilioni mulimu business mpozi kitegira sajja gamba business nze nze chalubuziza naye abantu abamu bagenda okuyimba ewa president nga kamilioni si muntu yali obubi nti agenze kufuna kasente futuwagide kamilioni ebanga lyonna okumujja wansi naye tugenze okulaba we yali tukida tokwogera ensonga za feza amakulu nga sinka nyomukulembeze tazogera bafa ku nsonga zaabwe baweza tubonga nawe tukola kisonga atefa abantu abamusindisa abamupushinze paka awali president tukomulaba tuba tuyina ensonga ez'omuzinzi zasanu singala president namuga atata kinku sinka nyeruno abantu bo bagamba mwe katuwa mukiso mukuru ono kasoke munde mukati nyumba kaira linda ko karo kasoke munde million bade sabo mpe ya kantu nje kade kunda mukati nyumba mwe mukuba wanga Joseph Mayanja oba kamilioni njagala njogere ebintu bino banaye yogera ku record yogera ku record mwami Joseph Mayanja njagala baganda banga bamu abatachimanyimba tangazemu mwami Joseph Mayanja akodede government yene banga dene ku record ngakola bichi mwami Joseph Mayanja ali ambassador ku bantu amu abagenda okukanya ne koni abe mu nsiko otegede mwami Joseph Mayanja abadde ambassador wa tourism wa government yene bino njagala mbiteeka ku record mubitegere bulungi mwami Joseph Mayanja butuli mukogera ko ku record otyo kakati mwami Joseph Mayanja tumubadde tumuwagire banga dene ngomuyimbi tetuwakana nti mugwanga lino wabadde wa mwenka na amanyi era olunaku lwonna singa teyalebikako mu kintu kifaanagana okwatagana government ya President Museveni nzira njagala notinge bulungi njagala notinge bulungi eggwanga lino ekibuga Kampala kino kyolaba bannansi bwe musayi gwe bakuba tunuulidde kyekikola eggwanga kitegeeza ki tuli ku mutima gw'eggwanga kati kitegeeza ki ekibuga kino balina kikwasa omuntu bwe besiga alina obwegendereza omuntu atakyukakyuka omuntu atalemesa kukyuka linda ko nkunyonyole bulungi muvuka supidi linda ko nkunyonyole bulungi mwami Faruk ne baganda bange bwe batu bwe tuka ku kibuga kino mwami Lukwago ebbanga lyamazeemu government kino kibuga tuka nga yagana kitwala ekyeddize nga yitinda ko command ne batuuka n'omuteekako abalaba abasinga ne baleeta cabinet minister wa Kampala ne state minister wa Kampala bonna bali head of Lukwago right now nenga yali badde head of the city kamilion tabisobole bagwa kati Lukwago lord mayor ali wansi w'abantu babiri senga tutuka otegede so njagala ekibuga kino senga tutuka okuchusa katugambe nti abantu be machindye ku mubala kabagenda kuvaawo oba munna bisalu awo government eyagalawo omwami kamilioni oyo senga bwe mumanyi senga bana agamba nti katugwe kamilioni kwate ebitaano wanda mukogera kigambo kyo kamilioni bwa jokola songa ate mwami Lukwago abantu mu kibuga ngalwanirira abantu abo butale abaki bebachusa abebi motoka abapaka banga lyonna mwami Faruk omanyirwaki main cities oba main towns mu bisera byonna ebyobulu ziwangula opposition have you ever noted that lwaki towns ziwangula opposition kubanga towns mwe muri abantu ababa kubanga people expose abali expose abantu bali expose bamanche bagala ababugumiye omusajja ono tetunamuwa ku ono omusajja bane mbade njagala so kaira ze chinuma temunganya kwa mukura bali songa eso tuli ku songa ya kamili songa ya muganda wa kamili milioni asobole kibuga tachisobola kamili nga in fact nze mutwalanga mugandango babosi wae kuba nalinkozeeko naye naye ekitufu kiri nti tasobola kibuga nsonga kisebo ensonga lwaki nze nkyogera kati ate nze njakyogerera ku the other side nti nze kamilioni nga waliwo lya nsonga gya wadde is being the best as in art era bino ebintu nze mugandange yakola na nsobi nze mpulira okulumwa kati ate kuminza okubanga temulumwa nti art omumuli ogubadde gukute art
guseberera mu kintu kino ate nga kino ekintu kira kitakisobola mayiba kitakisobola kino ekintu kyankokola kya ntalo ate entalo ezekikugu ezetaaga okubanga you have enough experience uliriza uliriza kugambya muntu gwenjogera ko abanga mutwalanga muganda ango ba boss wange Kampala yetaaga muntu alina experience mu politics omuntu amanyi ku mateeka omuntu asobola okuhasolinga ngo asobola yimirira ku ddoboozi lyo kati omuganda wange nsinga mu manya mu music wa tabu ne gwaira wa tabu ensonga gyogamba mu Kampala yetaaga omuntu alina ki Chagula nyeja nga sibyali ko ngata bitegera bitegede nga ali musu. Kati chino kati ali muchagwanga. Kati chino chije muchagwanga. Chino chije muchimoso. Chino chije muchagwanga. Chino chije kamilioni ya kulembe. Chino chije muchagwanga. Chagwanga nyaso wano kulembe ensi yo ne baba agala president wa asi. Makatizura kati. Levo levo ya chagwanga ndala. Ngara nsonga. Ngara nsonga. Kubanga zacha experience nga sui. Sana comparing nga Jose Kamilioni. Uwe nsonga bati kamilioni. Nsonga ndala kamilioni. Sobola singa encha bukyencha ne bagamba nti banange ekizimbe kya Senale Gundi Senale Bank eyo mapera house bagizimba bubi era weri wachamu kamilioni ye meya asobola yimirira na agamba nti banange evewo ayinzo obutasobola lwachi olwensonga nti omwami oli ensonga za wadde bezibanga ntufu bwabanga ina ke kusa ku government je tumanyo obulamu abatajja kukisobola kamilioni ye kusa ku government kamilioni ye kusa Sichimanyi but tuchifuna from information uyo msajja chikugamenti yeko sakuchi mnete kubenti babanga chitufu nga yeko sakugavumenti tachisobola kubanga bajja kubaba mulagira bulagizi Uganda wange tetunamuwa mukisono kamilioni obulabuoti anga tetunategeera gogo yagala nga tetunate kamilioni ye okusinzira betu ze tumulabako ne tumuulirako tasanira ddala sina wendaba busobozi wa bujja kubanga ekibiina Lion Island kimulemeredde olaba ekibiina ky'abantu abiri kikulema gwo kikulembera sebo kati ofisi zaabwe ziriraba kati mu Lion Island ngojeko ka million ofisi za Lion Island ziriraba uliayo muyimbi omulala gw'omanyiyo pozife ka million tulabeko kubukulembeze ebu tuveye naye olwaleero nze ndabe ka million mbukulembeze ebu kubanga twali tumulabeko ngafuga yakulembera ekibiina ekyo kya Lion Island that is true Ebanga lyo nali amazenga afuga kamiyo nimbadi mulaba impisa zenga akulembe. Naye alese babeka. Products wenziriza alese. A brandings bameka abalo kuye. Bade chensaba. Nti kamiyo tetujja kulabira aya branding. Products za alese. Fine zinzo okubawo. Naye yabadde yisati anga akulembera. Eh. Yitulike nsonge. Kakati muina kintu kye mutamanyi. Endokwe yomugaso. Esubulu kuyita magwa nemera. Baledi wabavayo bava magwa. Njagala mulabe nyimba ze bamu kubanga bavuddeyo. Zali ziraga nti basima oba yabagigiriza. Kyo? Nayi. Kakati mu nsonga eyo olwokuba nti no bali te basima. Ne batuka mu kubazi nyambula biki biki. Kati olwokuba nti bamu kubana nyimba bwezi tu. Wa music te mutegira. Olwokuba bamu ku nyimba bwezi tu. Wa music ne fenchibawo. Mami walukagabo yali ayimba kafera. Yagamba nti yeye gomba nyingi ya kafero mabirizi nani era yaberanga awo ngabunga lago kusima kwe bakola ki je bali bano bamugambanga nti wenali omwavu no nchijanya na yekati nzifunye okitogera tulabye abana banje kamiyo ninga abalanyisa mu music atenga bayise uwe nga basaha nati ya okay kamiyo nsoke tumukoze jagala tugende ku mukuru ragadi kozi ragadi na yemo ayi ragadi nze nabade ndoza sokololekera kamiyo ngeri oli jali jajja na alekerako Kakati ingeri bona bayimbi omwalekereko munne tutandike ne ragadi ragadi ekisoka ali tested and trusted ragadi yes cho mwana nzalo ya wano asula muno mukampa atalinga bali abasulise gukusumetu uya basula ruddawa atenga bajja kulembera kibuga uya muganda bantu ekirala ayambye ko kuba bouncers ragadi Yes. Ayambi abana ba boda boda. Ayambi abachala mu butale. Agadi ali kukala yachi. Okubayambanga abayamba. Yes, jagadde amanya mbuli. Okubayambanga abakubira. Ngaba waku senteze oba. Agezeza ake kisoboka. Agadi atali mu kintu munda. Asobola. Ngovude na kwacho. Ndanga ali amaze mu music. Kitali mu kintu munda nga akonagana nani. Wali si muntu wa ntalo. Kitegeza. Aja kusobola okwanja ensonga ze era tukolere bulungi. Ragadi omusajja agamba ragadi asobola ogamba otya. Aina kyagamba sija komuswa. Choyogedde.
byolimbye bingi nebyogeddemu noyogeramu ebitufu ebitono bonna bayambye anti kankubulire wososo okulimba nti tali mu kintu ali mu kintu nyanyikidde mukyo era yenna afaanana kye kintu tu kitufu talina gwayombaganye naye era musajja wampisa nungi nnyo kubanga tolina wolikubiraraga disimu n'agaana jjukwa naye obuzibu bw'alina kala gye yayambala muganda ffe tetumulina obuzibu yadde terina kyegenda kukola anti ebadde mu bukulembeze emyaka emeka ebadde mu bukulembeze emyaka emeka buli obadde okimanyi nti yasooka okuba n'emmeeya tugende mpola tugende mpola yabeera n'emmeeya emyaka kumi obadde okimanyi oba tokimanyi nga wakale okimanyi oba tokimanyi nga kirungi kimenya nange nkubuulire ng'olwawa Kampala igawe yaberera meya temwali mu mwala mukole wadde n'ogumu gaali mayuni bisagazi kizibu kya Kampala abantu be mulonda batambuja ku byabufuzi susi kukolera abantu olwensonga bakulembeza bali bakulu bwe bakyagala azekolera abantu nze nno mbadde nyina kinsaba tugende muganda wange waragadi nze mbadde ntobooza lagadi ono musajja wampisa ebbanga litumulabidde tabadde nnyo mu ntalo niwankubadde abayimbi abasinga obungi ku mulembe gwe wayimbidde babadde baleeta munnyo ebyentalo naye tayibadde munnyo naye ate bino ebintu bigenda kwawukana mu busobozi bw'okukola n'empisa zino eza bulijjo tugenda kwawulamukko lagadi ekyoko ekibiina kyejjiddemu kifu nti tajja kusobola kuwolereza bantu ku lw'okuba ffe tukimanyi bulungi nti movement etuuka essaawa negamba nti paaka eveewo naye nga tetegese nayo balaga kakati owa movement yajja agamba bugambi nti yes ate wamuyogedde kubanga bo baabagamba nti balina kugamba bugambi yes kakati ffe twagala omuntu agenda okuyimirirawo ku lwaffe okitegeera twagala omuntu agenda okuyimirirawo ku lwaffe mwami lagadi kati yo omukisa gwalina guli gumu amanyi mwami lagadi eyo mu kibiina kyabwe kya movement abajja okwesimbawo ku bifo byonna bye byesimbako baweebwa n'omusimbi nga guwerako ekimuyambye nti agukoze naye okuyitamu tajja kuyitamu naye gwagukoze kubanga bagubawa ne bagamba nti mugende mwesimbewo wano era ye bwakwata kadi nti yabwa meeya ne bamuwerako obuwumbi kiwulira kyova olaba ye akimanyi mu reality tajja kuyitamu naye ng'ate omusimbi guli alina ogusika okitegeera kakati muganda wange lagadi ono ali atya mwami lagadi muwanye ekitiibwa mwami mukulu kyensobola okugamba muyigirize oba muyivu okusinga ku levo ya munne yasomera ku masomero agamu agasinga obulungi St. Henry's ekitovu biki alina profile ennungi naye nga bwenzirayo ku mulamwa guli gwe nasookeddeko kibuga Kampala sikyakuzanya mbuzanyi kyebayita capital ebintu bino njagala byenjogera obitunuulire nnyo oba obiteeka babiyita oba oteeka kwasita President Museveni gavumenti ye balwana nnyo okujja Kampala mu Buganda nga baagala bagifuula ekibuga ekyetongodde naye ebigendererwa byabwe tebyali nti baagala nnyo okukolera abantu baawano oba bannansi wabula ekibuga kino olwokuba baali batamaze okuteeka bizinesi zaabwe ebintu byabwe byonna ngaabawasigale nga bakiyina mu komandi otegedde nga bakiyina mu komandi naye obwakabaka n'opposition byateekawo kyebayita ekikono ne biremesa era tabakulimba nti mwami Museveni yagadde nnyo gaba cities mu bugenderere otegedde olw'okuba nti Kampala abalema batuuse n'okuwa ebibuga ebitannaba na kutuuka kulowooza nti ne bagamba biwe singa kyali kisoboka mwami Museveni ne banne bali bajja gambalayo ka gye tuwadde sitiiwulira mwami gundi otegedde owulidde taata tosobola kujja oba yogera ku capital tosobola kujjamu mwami Museveni gavumenti ye kubanga be bali mu buyinza emyaka asatu mu egi singa kyali kisoboka bali bajja gamba soko ndeko mwami Faruku bali bajja gamba tuwadde mbalala yokka I'm telling you ku record ebibuga tebiwagira President Museveni lwaki zino zinatanga examples urban cities nsobola okuwa example ya Masaka n'Embale mwami Museveni gavumenti ye bajira mu buyinza ebibuga bino byali bikuze ku mutendera okuva
webyali ngabize kuleve ndala ngera bili productive ngera bili productive zi bina zi gundi zi chinja za sushezo na zina bichi abantu mwebe gatira simanya bichi rep si bichi na ye mwe museven byaje benane bigwa gamba na abisula otegede chogere bulu na abisula na abisula ebigundi bya waya abisula mu bugenderevu so esebo toko makwejo ne kamala yenyine le production ne bamufuti ka kachali wa bantu bataka chaina milimo mbitundu ye sana kuichi bakapiti kakati Luache bugete biwagira president Museveni bigamba anti mwe Museveni okujja kwe kwasula production zaabwe nabantu bakufuna emirimu so Kampala hizo okuga singa tumukwasa no kati nkudde okusanga jinjalo kugamba nti sawa zino tetusobola kuwa muntu yenna afaanagana ko nga wagira president Museveni kubanga asolokera ku macha kibuga ne bakituwamba ko buganda wangu we awe mbuliza anti bwe tuba tuwagala omuntu analobingira ekibuga lwaki tetuwo yali mu kale eyo atuuka ku meeza because bino bye tubeera mu lukwago n'agamba kyate sifuna resources tebampa tufuna omuntu awakale eri tugoba mulalunti ate mulete ye kakati ndo kamalo kubulirayo bwe naba njogera ku kibuga ngenda kunawulizamu n'abalala nja kunawulizamu nga samu kutesa ebanga lyo nakuvanga mu kinane eyo yakulembera ekibuga yakulembera Sembabule naye Sembabule eyo gyakulembera olwalero nente abantu bwe bakima amazzi nente mwezinywa nti nga abalemeddwa no bakolera ekintu ekitereddeteddemu wadde onfuna bulungi naye nga ate ali mu kisinde kya movement ate y'omu ku banene abasookerwamu kino ekyokulembera ekibuga tekiri kugamba nti yero atuuka asibwe tugende kikola kiri ku muntu alina busobozi okufuna ebintu ebirumirira abantu so okwerumirirwa aba movement balabiddwako nti beerumirirwa bwerumirizi okamala obumazi tebakolera bantu wabula beerumirirwa birali bokka kati olwayo olukwago yatuwadde emyala ngeje na lukolongo beewola ssente empitirivu ne balagira basasule n'abantu abo waliwo n'ebitongole ebyatuwa ssente bagikole niye olwaleero tebannakola myala egyo so nga n'abantu tebanna basasula lukwago yakitugambye kuba omulimu gwa mmeeya tusooke twebuze mulimu ki omulimu gwa mmeeya olw'okuba nti bateekawo kati authority ey'ekibuga ye kutunuulira ebintu ebyo ssente zebewoza eddala kituufu zikoze wano ez'ebitaala zisibyeyo naye mwami lukwago waba akunnyonnyola ebintu tebabikoze abajjayo ssente naye yajja n'abalabisa nti waakiri zino twazifulumya naye tebazikozetebaakola osanga tebamwawulirako n'anyiga kakati gwe soka weebuuze okuba nga tebamwawulirako njawulo nawebuuze anti bwe tuba tulonda mu kibuga tetunoonya guba nayawulirako tunoonya omuntu anaakolera abantu kakati ate mentalite y'aba movement yonna egiraawo nti obh nti nzibye za global fund nze kati kantwale ez'enguudo ez'enguudo ozirutte nti nze kantwale eza kino tulabye wano olwaleero mu basajja ba movement bano kino nsaana nkyogere kubanga bwe si kyogere ku mutukutu guno abantu gwe balaba kiyinza obutayitawo tulabye olwaleero nga gavumenti gyonna ze zaali bwe twatuuka mu mbeera eno eyakazigiziki eya COVID-19 zaakwata ssente ne ziwa ku bantu baabwe okwejja mu mbeera gye baalimu naye tukirabye bulungi nti eya Uganda yo mu kifo ky'okukwata ssente okuwa ku bantu baabwe okwejja mu mbeera gye baali balimu yasabiriza abantu abaali obubi abantu ne babeera baagisa ne bawaayo ku ssente zaabwe naye ekyasinga okunnuma nti n'abantu ze baawaayo nazo ne bazibba omusajja eyatandika ng'asaba ekiraga nti tulina obukulembeze obutalumirwa abantu eyatandika ng'asaba kawunga yamaliza asaba motoka mpya nti mumpeyo ku motoka empya emotoka empya ng'abantu ze bagenda okulya emergency state nze nsuubira nti lukwago singa alekera na bill ono bwe babadde mu struggle nga bajja bakwasaganya ekintu kino kubanga ekisookera ddala ekitundu lukwago kyatwala ne na bill kyabadde akolaki atwala kitegeeza amanyi bulungi ebizibu bya Kampala mukuba nti amanyi ebizibu bya Kampala agenda kuba asemberedde omukulembeza ddako kyagulanyi kitegeeza nti ekibuga kigenda kuba kisobola okukola ki toseka kati lukwago ono engeri gyali musajja munamateeka ate lukwago yalina emirimu gye yali asinga otukolera obulungi ng'atudde mu mateeka omwonge eggwanga nze manyi agenda ate kufuna obudde obuconcentratinga by the way tulina okutaaca emirimu egy'okutaasa bannayuganda mingi twetaaga bannamateeka nga lukwago okuddayo okutuula oconcentratinga asobole okutaasa uganda weeri kati twala byona abantu bakubiddwa amasasi abantu bafunye ebisaga abantu bakoze eki balukwaga bwe basobola ebintu ng'ebyo puresha y'obwammeeya eno gye tumutuuzizzaako emyaka etaano bambi akyakoze akoze eki twagala kati addeyo aconcentrati nga ate ayambe bannabbiira batuwanirira ekibuga ng'atudde mu ntebe kitegeeza nti bannamateeka bajja sobola olwanirira ekibuga emyaka gy'amaze abiri
Kuchi. Kuba meya. Ah, alinda kumpala menti. Iya, ati kati. Zomana bila mama kusabi chindu chimu, bila kwenye familia ye waku. Enawana vo nebao, kakana ko, waku chibuga cha fe. Mami fano, bata kusaba. Nida kumbu. Bata kusaba. Kundi yako ya kazenda luka punda na kadawali, bata kusaba. Yeno kabela yonyo. Akati, njagala nsonga zi, wana bantu bakulu tunzune muno obwegendereza omuntu yenalo woza nti abantu genda balonda lwa kala zaabwe olimba tubegaide mutuleke mutusonyiwe otegede tubegaide mutusonyiwe tetujja kuloza nti tugenda kulipira bulipizi nzereka nkule mwami Faruku nzomu kubasinga okuloza nti kyagulanya asobola okutaking over ni mugwanga ketano ejijja na ye abantu wana tibatuita basimu. Sibuli muntu wana yaveri na ingira kale miufo ya chagulanyi. Nibaloza tugenda kuba wagira. Ubaba looza, ntiba ino obusobozi, obufuna, obukule embezi kumitende deje nja uwa. Otekede. Abamu tubalabye, ngubakule mwami Museveni. Otekede. Abamu tubalabye, ngabe buliwe waba kantuwe babukida. Baloza batina Uganda basiru. This time round, binobili kurecord. Abantu bana Uganda ebyobufuzo bidaba bibe bikulembeze bana Uganda bakukuse kati bagezi balaba omukyalo oyo nabira mukwano gwange si nnyo naye mulaba njalo oyo muzanyi wa yafuzi ngabe nagaye mukusoka wakalioke emyaka 5 ejise 2016 emyaka 15 ejiwedde ndo zabadde mu FDC na ye omwaka ogwa semba 2016 okulonda we kwaliwo yali agudde flat abantu basuga na kudda mulonda na ye yakola yazanya byobufuzi olokuba Dr. Besigye yali ali ku pitch ye abantu buli muntu yamwetunga ko banayigani byobufuzi bati banakola ki tabana bitegera bulungi buli muntu yamwetunga ko bana Uganda ba mulonda ibaita sympathy vote baba londa ku sympathy vote baba wa era mukyala nabiro yiwola bakaluke yafuna 2016 yali sympathy vote na ye nechira uko chave chira abantu mulonda nti abali bamuvuganya abali abamanyi bonna kuliza abali bonna abamanyi bali banji atene begatta ku kifo kimu so bwo ne babugabana kwali ko Sumaiya kwali ko mukyala chingi so singa waje omuntu yali asobola ku taking over kakati yeye azanya byofuzi era recent days ena kwezaliwo yazanya zanyawe bintu ndu FDC lokuba ali amazo kulanti FDC enafuye mukko na switchinga na duka munoko aneda nedo wa tuli masiru kuli asabeka ni yaso yagenda kadi ne bajimumba ne bajimumba yazanya byofuzi atanje balaganti utegede yachimanya FDC yansoka nechimanti mukyala nabira kulani mwa Museveni bamukola ko research ovola ne kadi bajimumba utegede atayira bagamba ne FDC kibira nzenga wagira mwami chagulanyi faru gamba ne FDC kibira nzenga wagira mwami chagulanyi ah we chiba we chiyo nzenga wagira mwami chagulanyi nakwati bwenaku olira nakwati bwenaku okubanga noop ya wanabira card at least bali chite save account as we doing struggle zino twetaga zibaita combined forces yensonga sobolo utegede sobolo combined forces utegede mfaru tetuli gamba amuno tulonda simanya nupu no nabiro ku looking at dp ina abantu abali sobolo kola ki nga tujja dictatorship tetwetaga just bantu muyolerero twetaga abantu abayina yensonga za nabira sobolo kibuga kino nabira tachisobola amazima gali nti nga sina bagenda kubinji nnyo sokecho tukiteko ni full stop nabira tasola kibuga nabirono mulimba bwe tumatu mutunulide bulungi ne tumwetegereza tumala emyaka 5 nga tumuluze nga yingide parliament kubera nga era achikira division 5 mu parliament ne meya za abatwala mugambe naye bachala mu division 5 enzo nga atwala abachala abachala abo bagenda no babuza no bachondoza no babuza nti yi nabira abakoze kidechi abakole dira chovula bade bamulonde muli muchala gotu kako badamu okulaba muchala nabira nga tutuse mu kwesimbawo akalunga katuse kakati omanyi nino musaja gwensingo okwenyumiriza musemateka wa Uganda ye omwami akali amagwa segona aina kagamba kayogera ebisere byo naagamba nti obusiru bw'omuntu omuyigirize nabo bujja buyigirize era yensonga lwaki omuganda wawuli yanganga agamba nti omusiru wa baluwa
ngakiregeza nti musiru nalo kuba muyigirize obusiro bwina ne baluwa yabo ebuwolereza nti nze nsani de sani demo mutandise ngero za yusufu yote muchala nabira nja kuganti musiru muyigirize abuza abantu abuza azanya abuza okuzanyira abantu kubwongo naye guno mulembe kirala fefe naba nu tukamalo kyogera abagira chakula ni sentamu tutegera ko kusinga kuri kutegera okwali mukadde tutuchatambula butambuzi nti ambulera chwa kubuza ni wanku bade wali yayisewo naye wano tugenda kola tukya ke tuliko kati so nabira tasobola kibuga cha era no bateka ku minzani nyimiridde waneno nga ndiwo ku lwamami lukwaga naye nga tudidde lukwaga ntumuka ku minzani n'abantu bonna abeesimbye naye okiraba nti bonna newo bateeka sayidi emu nga lukwaga ali eno agisi mwabagala enkyukakyuka mulemezaako omuntu omulukwago kambuzeko myaka abiri miranda omwenaani yali yesitudde n'agendako ku ofiisi ya bira omukulembeze omulungi omukulembeze omutuufu oba omulungi tekyetaaga kwesitula genda ku ofiisi ekankuwa ekyokulabirako olwaleero twakikwata nti bw'ogenda n'otukira pulezidenti bw'ofuna ssente naye ng'ate enkola erina okubeerawo erina okuluŋŋamizibwa nti n'omuntu atalina busobozi butuuka wa pulezidenti afunamu mu nkola eyo kati nze nyinza obutagenda ku ofiisi ya Nabira okiwulira kubanga divizoni ttaano zonna abantu bajja kwesituka bagenda ku ofiisi yaani ya Nabira naye ate ko strategies ezisobola okukulaakulanya abantu oba okubayambako engeri gyali mukyala kubanga omukulembeze yagamba nti oba oyagala eddiiro okunyirira oteeka mwani kampala lye eddiiro lya uganda kyembadde mbuuza mukyala Nabira oyo waliwo scholars zebagaba ba MP ng'amakumi abiri ndowooza buli kisambi ba MP ezo bazifuna okuyambako abantu ababeera mu bitundu byabwe naye mu makindye muno mwempangalidde ebbanga lyonna Nabira lyabadde ng'ali mu paalamenti nze simanyiyo omuntu agamba nti nze okutuuka wano lwa Nabira ku sikaala ye mpozi ono mwami Faruku tubeera wano n'abatunze ne bakubaganya ebirowoozo tosobola agamba nti omuntu wamulenga asabire just one time there is a lot mwagala mmeka ebikyetaaga mu kibuga mwagala mmeka nga tukyakubagana n'omwami dictator tugende ku Ssenkobogo Ssenkobogo ali atya Charles James Ssenkobogo ojja kunsonyiwa okoseka mwaka bwakaseka tata wange oyo kamuyita tata wange kuba mwami mukulu atuuse n'okunzaala naye mwami Ssenkobogo ojja kunsonyiwa njagala nnyo okwogera ekigambo kino over and over again ebintu by'obwa meeya bine bw'ekibuga government namba bannange saagala tulowooze tugenda kuzannya mbu it's not a suitable candidate kati ate gw'oleeta otya mwami Ssenkobogo otegede mwami Ssenkobogo abadde ku simba simba tojigeza ku Kampala ye simba ko kuba president otegede nakola atya nakola atya president kwa ye simba yatuswaza nyo Ssenkobogo we ye simba ko kuba president nyizo okuba nalinda ate mwami Ssenkobogo oyo wewunye ava genzalwa mwami Ssenkobogo ewaayo bayitawo sanda ngongolo ate nze ndi we nakawuka ngokute ku kyejjukitegeeza mbategeera bulungi abantu betwogerako naye tebagambanga nti obutiko bukonye noga abaleeta ebijanjalo bye bigenda okujja ani yakona bwe tuba tugambye nti kamiliyoni tasaana ne tugamba ne Nabira tasaanidde ffenna ne tusunswane tugamba nti lukwago amazima gali nti ekyo tekiri ku ffeffe tunzenzekka ate toyinza kuleeta Ssenkobogo kuba omusajja oyo ng'akyalina obuwagizi obusinga wano bwe bazanyira emizannyo gindiwulira nga gikikutte nnyo balina emizannyo ekiri atabaala gukyayiika ani mingi nnyo omwami oyo yeesimba okuba pulezidenti nze nalina omukisa otuukako kulaalaye yakuba laalaemu mu Uganda yagikuba nakawuka ku kisaawe ewaabwe yennyini n'aleeta bamayinja abo nga bakyali bayimbi abatagambika baani ne bakuuka okukamala era yajunyola n'agamba nti yesu wasoose okwesimbawo yeesimbyewo era mukyala we n'amulonda okubanga ye musajja gwe yalonda mu nsi yonna yalina eŋŋombo ye ng'egamba nti new faces oba simanyi new ideas wa for the new Uganda bwe yali egamba naye omwami oyo Ssenkobogo ffenna nga tumulinamu essubi abaali ababuthro sawusi nze gyenva nga tugaana n'owaffaze n'abantu abamu abaali aba regioni y'omu central nga bamulinamu essuubi omwami oyo yakeera ku makya naga nti nvudde mu bukulembeze bantu satiisizza ensonga gye yawa yagamba bamukanze kanze
omuntu akangibwa nava ku ntebe ngeyo ngabantu bamwesize era omusajja yali akulya akakiiko ebiseera ebyo yamugamba ensonga gy'owadde teyiri mu ggumba n'essente zikomyewezo bakola ki mabega kaawo anyonyola ku muntu w'abantu kiri ku likodi ngagamba nti pulezidenti yampita naye bwe namutunula mu maaso bwe nti nendabanga kyasobola genda ki maaso kati oyo agenda tukolera kitegeeza wanaatula pulezidenti mu maaso nga lwa abantu ffe kye twagala nga pulezidenti ayagala kirala ajja kukola kirala talina kyajja kukola. Nze mwami Senkubuge. Senkubuge. Senkubuge ali atya? Naye sigenda kumwogerako nnyo. Kubeera tagenda kujja. Kati kitegeeza nti sina kuyita. Kitegeeza mala budde okumwogerako. Ne posta ettaano sinaziraba kuku. Naye nga kwali. NRM agamba ki? Senkubuge ali atya? Senkubuge simenya waki omuleesi. Kale lwakuba ali muleesi osobola omuleeta. Ninga yeta sobola. Tasobola. Tasobola. Kwa ne kibina kye bakulembera kya. Nedda ateka tuzi. Chabawe cha bakayira. Sokoli ndeko. Kakati nze tojeje. Senkubuge. Nedda waliwo lye kintu kya badanyonyolo manyole omusajja wadayogera bingi ne mu baamwe ebya ebinywevu. Yagamye nti ebyobufuzi bya Kampala kubanga kulembera gwanga damba. Nti Kampala yeta ago muntu ayimiride ku nsonga zonna muziwulidde zino na zino na zino. Mwami Senkubuge muwe ekitiibwa as an artist ne byakoze ne alina yewa nnyo ekitiibwa tasobola politics we Kampala aboge mazima politics we Kampala yetaga muntu agenda yimirira nga atayimidde ku mazima muntu asobola Kampala inakubeera mu namateeka yeraga na stake mu kibuga nga mpayo mpintu mu kunyonyola kama kiraga dia tuzandikire uwo yes omuntu asobola Kampala inakubeera mu namateeka kati muyivu Kampala abera mu Kampala nga ina stake Kampala gwe mutima gwa Uganda kakati osobola kudira tractor n'ogiteeka mu ingini ya spasi oya Uganda wa tosobola kudira muntu nga bana politics abali ku byobufuzi n'oyi balukwago bani atenga omukune tebakukulagana mukulembeze waggulu program gwe zijja zikona njagala nkubuddeko mwe nabali wano mawulira ku programu y'emiyoga gwesebo tojja tumalira programu y'emiyoga mwajuli wajuli asebo wane Kampala wachite yabera successful kubanga akulembeze ewole lwonna bafuna ewaje badde nga lukyawo sebo ne bakola muki esente z'emiyoga linda kiti ya muofisi ya linda kanyonyole bwe bayita abakulembeze eza nadi zizakola ki bakansala bamwe olw'okuba nti bali ku opposition bagano kende mu meeting era ndowooza nabbosa Ssebuggwawo ye yajja mu meeting y'emiyoga era pulogulaamu eyo egenda esebengeza olw'abakulembeze bamwetaaga omukulembeze ng'alina linki ne gavumenti singa alagali yaliwo esaawa zisinga emiyoga bagigabaddeetaaga meya wa Kampala ng'alina linki n'abasajja abafulumya ssente kwegamba batubbe erumu batwere mu Uganda tugwewo olumu tugende tutyo nga mukoka abatutabakatiekampala twetaaga muntu ali resistant ng'asobola oyimirira n'awakanya ebikolwa ebyebye abisobolera ddala ani atamulabyeko ng'akikola waliwo endowooza egamba nti aze yekyusakyusa nti nga yekyusa ekyebuuzibwa nga yekyusa kuki kuki abaddewo n'abantu ebbanga lyonna abadde ayimiriddewo n'abantu abakiikiridde era ku ludda lwe basuubira nti lwe lutuufu twagala muntu ali resistant ng'ogamba otya Kampala ng'amba Dr. Joseph Mayanja yasobola okulembera ekibuga kyaffe bannange sigenda kumwogerako nnyo bingi kyansi emu mbirina ssebo wanje mbirina asinze olaba gumi kamyoni gumugamba oyo aleso yes mu industry abayimbi bawere kumi ng'ate b'amaanyi yinda kumaleyo so singa mumuwa chance n'akulembera ekibuga kijja kubeera bulungi bannange Kampala twetaaga muyivu twagala looya twetaaga ani ebintu bino tugenda byawula nnyo mu Kampala twetaaga omuntu nga asobola okubeerawo ku lw'abantu ate nga omuntu oyo abeerawo ku lw'abantu nga asobola kubako n'omuwendo oguzitowa n'eribali bennyini abaagala okukijjanya abantu ekyo Lukwago kikoze ebbanga liri atumulabye nze mu ndowooza yange ŋŋamba nti Lukwago ye muntu kati akyetaagisa mu Kampala omanyi nafunye ekizibu omusajja wa kamiliyoni ŋŋambuuza ekigambo nti twagala kukyusa buyinza naye ate twagala kulemezaawo balala
kati enja ulo bano je batafuna fetu twagala kuchusa buyinza naye twagala kolera abantu muntu mukozi abantu tubabaddeko chance bana abakoze emyaka abiri abakoze mbeka naye nga tebakoze kakati akozeewo lukwaga abaddewo ku lwabantu kiri abaddewo kiri kuri kodi byengendo kuwa kankwaga bimukubye kankweyo kiri kuri kodi nti nga basetula akataleke na tete lukwago yaliwo lwanirira abantu kiri kuri kodi nti paka bali badde bazitwala dda ne lukwago yaliwo nnyo kubasajja bokulwanira kuba paka wachi basigaze okaka guboke bakola ki ke basigaza ako lukwago lwalero mu Uganda wane yawamu ne mu Kampala abadde musajja njasabiku twetwagala muntu asobola okubaawo ku lwaba twetwagala kuchusa buchusa fe kitugamisa mwami Museveni nti aveeko olwokuba nti alina kyakulekebaki ate ngeri atasubira kola myaka 3-5 omanye ba abazungu balina kye bakkiriza ne bagamba nti fula ati 40 taba nti lukwago abaddewo n'abantu bonna abatulaba n'abatuwuliriza abaddewo nnyo ng'alaba embeera eno engeri gyeta era abadde ku sayidi y'abantu mmebyo byonna byabaddeko nze mbadde nsaba nti lukwago tumwongere kubanga ye muntu gwe tulinawo w'omuzinzi asobola okunywererako abalala kubanga ngenda kuwayo ekisembayo olwaleero tulabye bakansalaz ababadde ne lukwago nga twabalonda tubeesiga ne babaguze genifomu sabaguze tulaba ne batukwagamba nti bajjamu ne lukwago obwesige naye nga ataali ku nsonga y'abantu ddala olaba aguze abo abamu naye batunawaayo omuntu alinga kamiliyoni oba nabiira bano balagadi nze ndaba bawewuka nnyo lukwago yasobola ekintu ogamba otya nga tumaliriza omutesitesi ensonga eno njagala njirekere bannansi njagala batunuulire abantu bonna abeesimbyewo okusinziira ku nsonga zetuwadde emabega wonna njagala batunuulire omuntu ow'ekigambo kye atakyukakyuka omuntu ow'essa asobola okulwanira abantu omuyivu ekimala kubanga bino ebintu bye nkugambye ebya eno gavumenti namba omuyivu ekimala olasobola kugula miliyoni 5 kyenjagala okutegeeza kikirala nakugambye mu kusooka nga nva waggulu nenkugamba tujjewo okulowooza nti ebiina by'obufuzi kwe tulina okufokasinga wabula buno buweereza bw'abantu as long as someone asobola okuba ali around opposition it's okay twagala okulaba omuntu atalina amaanyi agalombinga saagala nnyo okwogera lukwago as an individual naye kye nkugamba ebintu byonna mbyogeddeko balukwago namwogeddeko nayogedde ku nabiira nayogedde ku ani naye nkugamba ekigambo wagu nkugamba nti njagala bannansi batunuulire omuntu ow'ensonga ye atakyukakyuka omuyivu ekimala nga muyivu otegedde ng'asobola okuyimirirawo n'akyalenjinga gavumenti n'agamba kino tekijja kusoboka ku lwabannansi people have been there obalabyeko ababadde nga bakyalinyi gavumenti saagala kulaba muntu ng'abadde azannya ne gavumenti olunaku lumu n'emidaali nga bagibawa mugirabyeko nga bawa n'emidaali emidaali ogirabyeko nga bagibawa emidaali ogirabyeko nga bagibawa abamu nga bayimirira pulezidenti Museveni bati so twagala mulaba abantu olw'ebigambo byabwe n'ebikolwa byabwe nga resistinga abantu babakubye emiggo bantu babanyize babamazeeko ekitiibwa mubatunuulire mubeesige mubawe obulubu akalutuka wani era nsuubira naye nze mukulaba okwange sijja kuva nnyo ne ku musajja gwe ndowooza nti asobola okukola mwami lukwago nsuubira is a favorite candidate katubaliriza okawani ate wali kubuusabuusa naye kuba meeya tukawe lukwago ali omu meeya tuze kamiliyoni nawe kamiliyoni mbagambe nze kyemanyi obulungi nti kandidaeti wange mbadde mwogeredde bulungi ye nabiira ne mbagaa nze lukwago simubanja siina kyemubanja kyakoze akikoze naye okukyusaamu tekiba ki ate nga tukyusiza ku muntu gwe tumanyi nti abaddewo ebbanga lyonna nga sitiirwa ali ku sayidi eyo yennyini ewakanya ekintu ekikyamu kano tukawaani nga tumaliriza akalulu waggulu tukawe pulezidenti Museveni wa mmeeya kubanga lagadi kyalina abantu abatuwe mula bannangelukwago gwogamba simanyi bantu tebamanyi na population y'abantu bebalwaniriwaggulu tukawaani wansi
kuba meya tukawera gadi omusira agambye nze bu Kenya akulira abavu ayu maji eh bu Kenya akulira bu Kenya agambye Kenya akulira abavu katumalirize bu Kenya akulira abavu katumalirize program tweyanziza program eno bajita program kati tubeerawo nabatuuze ngaba kubaganya ebirowozo birowozo bino osobolo picking am nolondo omuntu nawe kusinzira ku nteesa gye bateeseza n'ogamba tya ukaga oyo akyasobola oba tasobola ekigendererwa kya puloguraamu eno genda olondo omuntu ng'omumanyi ng'omumanyi era tujaleeta omusomo tuleete omuntu wano nga tuyigiriza okutiikinga akalulu waliwo abaveeri nojja n'oyisamu buyisa tiiki oba nojja ng'olinako Museveni omirako ennugu n'omufumitafumitamu akalulu okadda ate byonna byonna tujja kuba tubisomesa abantu mwebale nnyo mwebalira tugenda leeta omusomo gwa pulezidenti tukawaani buli omu ajja atemeeteme nti Katumba y'asobola nti Mayambala waali Museveni y'asobola ba Bobi Wine abatuuze tubeera nabo nenaase Kalembe gy'ali ndowooza tujja kukwatagana baganda bange mwebale nnyo mwebalire ddala